anta rabbuna tugenda mugamba nti Allah gwe Allah waffe subhanahu wa ta'ala. Nabbi agamba nti thumma yudrabu al-jisr, oluvannyuma Allah agenda kuteekawo jisir, olutindo nga lugenda kubibwa waggulu w'omuliro, tulutambulireko tugende mu kafo kali kenkulembezza okwogera akayitibwa kantara, abakkiriza bonna bagenda okusinkanira. Jisrun, lutindo olugenda okukubibwa ku jahannam. Allah bwe yali alwogerako yagamba nti wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Teriyo muntu abagenze ku bikatonda byabwe n'abagenze ku Yesu bagenda kukomawo ku lutindo wano. Allah kyagamba nti wa in minkum, teriyo muntu mumwe illa wariduha, okujjako ng'agenda kuyita ku lutindo luno. Kana ala rabbika hatman maqdiya, bw'atyo Allah bwe yasalawo tugenda kuluyitako. Nabwe yali aloogerako yagamba nti ahaddu min as-sayf wa adaqqu min ash-sha'r, olutindo olugenda okubibwawo lutono nnyo, lusinga oluviiri obutono. Katono nnyo kasinga oluviiri, ate kasala nnyo kalinga ejjirita. Nabwe yali aloogerako yagamba nti alaiha kalalibun, olutindo luliko amalobo agakolobola abantu nga gabasuula mu jahannam. Buli aliyitangako n'atuuka eri, ekifaananyi kakasa kirabika bulungi nnyo. Buli aliyitangako n'atuuka eri, nabbi yagamba nti minhum man yamurru alaiha karihin, waliwo abagenda odduyitako nga balinga mpewo buwewo ng'ali eri. Waliwo abagenda odduyitako nga balinga lutemya lwaliiso, minha man yamurru alaiha kalbarqin, waliwo abagenda odduyitako nga balinga lutemya lwaliiso ng'ali eri. Waliwo abagenda oddwavulako obwavuzi nga n'omuliro bwe gubookya, ennimi z'omuliro bwe ziba. Naye buli aliruyitako n'atuuka eri, ekizibu kyali baalusanzeeko agenda kukyuka atunule gy'ava. Agenda kwogera ekigambo, bannabbi bagenda kukyogera, abakkiriza bagenda kukyogera, bagenda nga kugamba nti Allahumma sallim, Allahumma sallim. Allah baliyingidde ku lutindo luno, Allah bayiseeko Allah bataase bayiteko nga kye balabye bba baluyiseeko. Wallahi si kyangu, ndibeeramu olibeeramu. Lilmuminin an yafrah, lilmuminin an yahzan, omukkiriza anakuwale. Walilfajirin aljahilin an yafrah, yatamanyi nga mwononefu agenda asanyuke wulira ebigambo bino. Nabbi yagamba nti wallazi nafsi muhammadin biyadi, nga yogera hadithi eno yagamba nti ndayira Allah akutta omwoyo gwange mu mukono gwe. Ma minkum bi ashaddi munashadatin istiqsa'an li akhihi fi dunya, teriyo muntu yali akubye nkayana, yali akayanyiza muntu, yali adisikasinze muntu. Teriyo muddu yali adisikasinze muntu kuno ku duniya ng'abaddu abali babamaze okusala olutindo ne baluyingira nga bagenda kuyingira jjana, bwe bagenda kudisikasinga na Allah tabaraka wa ta'ala, nga bamugamba ebigambo bino byenjagadde bigende fi udhuni kulli ahadin mu'min, bigende mu buli matu g'omusiraamu yenna abiwulire. Bw'aba mwononefu an yafrah, bw'aba mwononefu agende ng'asanyuse, bw'aba mukkiriza agende ng'anakuwadde. Abakkiriza bagenda kugamba Allah nga balaba ebitonde ebiyiika mu muliro, ebitonde ebiyiika mu muliro biyitiridde obungi, batuuse eri bayingidde jjana, bagenda mugamba Allah ebigambo bino, bagenda mugamba Allah ebigambo bino, bagenda mugamba nti rabbuna, Allah waffe, mu bantu abayiise mu muliro wansi eyo, fihim, mulimu abaddu kanu yusalluuna maana, twali tusaalanga nabo mu mizikiti, wayasuumuuna maana, omwezi gwa Ramadhaani nga basiiba naffe,
ويصومون معنا ومwezi gwa Ramadhani tubadde tuli nabo ويحجون معنا Allah hijja tubadde tukola nabo ibada ne Allah basuddeyo muliro Allah tubalabe bakiridde muliro Allah agenda bagamba tabaraka wa taala bibogera ko mbikakasa nti Allah agenda bagamba nti mugende bali babameka mallahu bihi alimun Allah yalimanya omuwendo gw'abakkiriza bali babameka abali ku mulembe gwa Musa abali ku mulembe gwa Ibrahim abali ku mulembe gwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Allah yalimanya bali babameka Allah agenda bagamba bimwogera ko mu bikakasa bali namwe bagenda bagamba ati Allah waffe twali nabo kola omukwano ku musiramu tagenda kwerabira mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala noonya gwowangala naye nga musiramu mu maaso ga Allah agenda kujja mu muliro lilmu'minin an yahzan omukirizana kuwale walilfajirin bwaba mwononefu genda osanyuke Allah agenda bagamba nti mugende mu muliro mujjeyo buli yenna gwe mulowooza nti mwali naye fayukhrijuna khalqan kathira abaddu bagenda muliro bajjeyo abantu abayitirivu botomanyi muwendo guli wagumeka nange besimanyi kubanga nawe okimanyi nti mbatu bowangala nabo mulimu abatali balungi abatagenda kusobola kusala olutindo luli bangi bagenda kujibwayo kati bwepanga gwe kyofunyemu nti tugenda kujibwa mu muliro genda oyende bwobanga kyotegedde tugenda kujibwa mu muliro genda obbe abasiraamu bagenda kujja eri Allah bamugambe nti rabbana Allah waffe qad akhrajna kulla man arafna Allah waffe tujjeyo buli yenna gwe tumanyi Allah babuuze nti baweddeyo abaddu bo be bali bamanyi bagenda nti Allah waffe baweddeyo tetulina gutuleseeyo Allah agenda bagamba irji'u muddayo mu muliro litukhriju kulla man 'indahu mithqala dharratin min al-iman mugende mujjeyo buli kitonde kyonna kye mulowooza nti kale kyayinamu akanyiikuuliko obukkiriza akanyiikuulika la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah mugende mujjeyo ekitonde kye mumanyi nti kyayina la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah kyayina tawhid abaddu bagenda kugenda mu muliro bajjeyo buli gwe balowooza yenna nti yagamba nti la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah in kuntu qa'il bwemba wakwogera kigambo la qultu lilmuslimin nandigambye abakkiriza nti alzimu shahada mukakasa shahada yammwe abali mu Ramadan abazimu Ramadan alzimu shahada wahdharu shirk mwewale shirk mwewale kibaita shirk mwewale amasamu mwewale irizi mwenna abaze masiri mwewale irizi abasiramu bangi bali mu Ramadan nga irizi bazirina bw'oba ina irizi ofudde la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah